الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وجعله هدى وبشرى للمؤمنين ومعجزة خالدة إلى يوم الدين ومحفوظة من التحريف والتبديل وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين صلوات ربي وسلامه وبركاته عليه asinzibwa mutufu w'okusinzibwa ye Allah subhanahu wa ta'ala omulezi waffe nga bulijjo nanyini kutugabirira Allah waffe awaniridde eggulu n'ebinene ebiri eyo tumwebaza ebbanga lyonna olw'obulamu bwakyatuwadde abantu Allah bajjeewo bangi n'abo baleseewo era bangi bw'oba toli mu abo abagenze olina omukisa ogwongera ku mirimu kubanga tukolerera jjana mukkirize nga bulijjo tusooka kulaamirigana ffenna kubeera ku Allah waffe eryo lyekkubo mulezi waffe bw'anakukwatirako n'olibeerako n'olifiirako kale ne bonaaba ofudde nga tozimbidde baana bo wadde mu motoka Allah tajja kuvunaana naye atajja kukuvunaana okugenda mu maaso ge nga waffe oyina emmotoka n'ennyumba naye nga tokoze ate mateeka ge leka kubeera mujega ataasoma agule emmotoka y'emiliyoni ebina ng'oli wa Land Road kati wali bwetaavu buguza mu motoka ya miliyoni 3 nga tomanyi Allah sooka onyweze ekinene bino ebitono bikusange ng'olina ekinene mbalamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala mulamwa gwaffe era guli awo tuli ku mutwe ogugamba nti omulembe guno amazima gali nti abantu bavudde nnyo ku Allah waabwe n'abantu boolowooza nti baddu balimu akategeera olwo ntegeeza abantu abamanyi Allah waabwe bowandirowooza nti basiraamu ng'omuddu akoze ekintu ekinyiiriza ddala Allah mu kutya Allah mwalimu ebyengera bingi ebimu ku byo kankuweyo bino wammanga bonaaba tomanyi busiraamu bwo butuufu bonaatandika omumutya n'okola byayagala yennyini agenda kukusomesa yatugamba nti wattaqullah wa yuallimukumullah gwe tya Allah ajja kukusomesa bonaatya Allah agenda kuwa jjana kubanga yatugamba nti uiddat lilmuttaqin jjana giterekera bantu bantya bokka bonaatya Allah bonaamusaba nga waliwo ekigaanyi oba nga oyina ekizibu ajja kukulaga ekiddako bonaatya Allah bonaaba n'ensonga yonna yennyini Allah ajja kukuwa ekiddako si kyekyokka agenda kukugabirira ebyengera nga webiva totegeddeewo kumutya bonaatya Allah yennyini ajja kugamba bamalayika nti oyo mukwano gwange ab'ebitiibwa nga twagala emikwano era ng'onoonya butya bwentuukiridde omugagga gundi tube nga tuli kimu oba omukulembeze gundi kayina akasente ŋŋendeko ewakaawe naye ate omutuufu w'okukolako omukwano ali mu ggulu oyo bw'omukolako omukwano alangirira ebitonde byotya ne bikwagala yatugamba mu sura eyitibwa Kursiyo nti Allahu waliyu llaziina amanu omulezi waffe mikwano gye bantu bamutya yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri ne wallaziina kafaru awliyauhum at-taghuti abakkiriza bano abalaga abajja ku bikyamu n'abalaga ebyokukola naye ate aboononefu mikwano gyabwe sitaani yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati
anti ye sitaani ejja omuntu ku kirungi nemutwala mu zambi kati bonamutya ajja kufuula mukwano gwe bona atya Allah agenda kujjamu okuwankawanka ogenda kuwangala mu nsi ng'ensonga zonna ozitwala mayina obwavu bujje nga bungi nga tekikwetaagisa genda kutta muntu kubanga abuleese omumanyi bona alwala tujja genda musaba okufuna ddagala kubanga akolako ekyo omumanyi bona aba oyina ekizibu oba ensonga yonna oba oyagala bitiibwa oyo gw'olina okubeerako yawe abantu ebitiibwa fa inna al-izzata lillahi jamia. Kati abantu bangi ne bannaffe balowooza nti okubeera mu meeting ezo ez'ebbeeyi minisita gundi abaddewo ne bakwata ekifaananyi ng'oyambadde kanzu ne bakwata ekifaananyi ng'oyambadde jubba bakwadde oyogedde balooza nti ebyo ebyo si bitiibwa. Ab'ebitiibwa gwe beera ku Allah agenda kuwa ekitiibwa atajja kulangirira mu nsi nti njagala gundi muwe ekitiibwa. Bye mulaba n'amaaso si bituufu wabula ebyo ebyekwese ate byo bye bituufu. Mbalamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Olwaleero tugenda kutambulira ku aya ziringanga 2 biidhini ta'ala nga tukyali ku mulamwa gw'omutwe gwaffe nti omulembe guno abantu bavudde nnyo ku Allah. Ayatu ezo ziri mu sura eyitibwa Al-An'am. Essula eyo yakkira Makka, y'emu ku ssula empanvu erina aya nga 165. Essula eyo yajjanga essira eri ku bintu biringanga 3 byokka ebikolo obusiraamu, ebikolo obusiraamu eyo essula kuyajjira. Essula eyo bw'ogisoma munda erambika bulungi ebizibu n'okubonaabona abasiraamu bwe baayitamu n'ennabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam obwonoonefu bwali bukutte nnyo ejjembe ng'abantu babagamba ku mateeka ga Allah nga baseka bajeregerera n'ebirala ng'era embeera bw'ogiraba. Baganda baffe bangi balowooza nti ekituufu kirina kubeera mu bantu bangi. Ekituufu kisobola okubeera ku bantu nga bali babiri ku kyalo naye nga ate bali ku kituufu. Kati ebyokuba nti essabo liwambye nnyo olwaleero oba mawulidi bagikoze buli disitulikiti, ako si kabonero akalaga nti awo Allah abyagala nnyo olw'okuba byettaniddwa nnyo. Ojja kujjukira ekigambo kya Taabi'i omu yagamba, tolabanga abantu nga bazze ku muzikiti nga bangi ng'era mwenna mufundaganiddwa ebifo we musaalira n'otuuka n'okukwata engatto z'osaale ng'ozikutte ng'abantu basusse obungi. Muli n'osanyuka ng'olowooza nti alhamdulillah umma yateredde. Omalanga kwetegereza kunoonyereza abantu abo abazze mu bungi enkolagana yaabwe ne Allah waabwe eryetya. Bayinza okujja nga bangi naye ng'abo boolaba jjovu lya mukoka. Ejjovu eryogerwako erijja n'amazzi ne bw'oleeta omwana ayavula ne bw'oteekawo ejjovu nga liweza ekipipa omwana alyabya. Ekitegeeza entuumo y'ejjovu terina makulu, so ng'omulabye oyinza okugamba nti maama ejjovu lingi n'otya n'okuyisaawo emmotoka yo. Naye abantu bayinza okubeera nga bangi ng'obalaba naye nga jjovu lya mukoka. Kati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'abagoberezi be yalina, essula eno yakka e Makka, embeera eyaliwo yali nzibu nnyo, obwononefu nga bungi. Allah n'atandika okuleeta amateeka ago, era y'emu ku ssuula entono eziri mu Kulaani eyakka mu bwangu omulundi ogwo. Olw'embeera nti ensonga ezaalimu oba Allah ze agamba abantu zaali immediate issue, n'agissa mu bwangu. Era bw'owulira ayatu ezirimu zibuulirira bantu, bannaye muve ku mazambi, mudde wano, sente ze muyina ze zibaleetedde kino, bino bye mbawadde bye bireese kino, bukulembeze bwe bukuubizza. Ssuula eri ebuulirira bantu kubazza. Naye aya zirimu 2 biidhini ta'ala, olw'obudde tujja kulaba kale ku ezo. Aya 44 Allah yagamba nti
nti falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in fatahna abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fahum mublisun fa idha hum mublisun ayendera Allah yagamba era mu sura yemu aya namba 6 nti qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahu ghayru Allah ya'tikum bihi unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma hum yasdifun. aya zo bimutukulu kujja ekyokuyiga. aya esooka Allah gani falamma nasu ma dhukiru bihi, abantu bwe bava ennyo ku mateeka gange, abantu bwe basusse ennyo obwonoonefu, abantu bwe boonoona ebbanga ne lisukka nnyo, kyenkola fatahna alayhim abwaaba kulli shay'in, mbaggulirawo buli mulyango gwa buli kirungi. Ebintu bya Allah byewunyisa. Allah bw'alabye ng'obwononefu obwo bususse nnyo, osusse ekkomo oteeka okukoma, buli kyonna ky'omanyi nti kirungi mu nsi Allah kikwanguze nakikuwa. Hatta idha farihu bima utu, buli lw'otunuulira ku bino bambi Allah byakuwadde, onyumirwa, oseka, oyita n'abantu bibanjulire, weewaana, obitegaawo ensi yonna ebimanye ebyengero ebyo Allah byakuleetedde. Niyagamba nti akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Bwe mmala okuteeka mu mbeera eyo n'olowooza nti buli kimu okirina, kati ate mu kukukwata nkugjewo kugwikiriza oba nkukwata kibwatukira, sikulwaza sikuwoninga, wabula fula omunokoya nenkugjawo. Eyo aya tugyetegereza n'obwegendeza bw'amaanyi. Andaba era mpuliriza, obadde okimanyi nti amazambi gonna agasinga agali mu nsi ogayimirizaawo weetaaga mutaka, weetaaga ssente, gonna agasinga. Era abaddu babadde mu nyegenyege, abamu abaafunako omusomo gwange nga njogera ku zambi eryo, omu yapositinga ku peegi yange n'agamba nti sekamu ekibatawaanya temunnafuna kashi. Omuntu ng'olina ssente by'oteeka okukola bye bino, ate okwenenya kwajjira ki? Ayogera ekyo buddu musiraamu. Toweerabira nti amazambi gonna g'owulira ogayimirizaawo ssente, kati ate yennyini akugambye bwe ndaba ng'oyonoonese nnyo, buli kirungi ky'oyagala nkikuwa. Omuntu bw'aba ne ssente aba mu bulamu nga bulungi. Muddu bw'aba n'abaana alowooza nti yamala. Muddu bw'afuna buli mukyala gw'ayagala alowooza nti yamala. Muddu bw'afuna obukulembeze alowooza nti yamala. Ono aleeta ebidduka ewaka n'abiteekako n'amannya. Allah akugambye fatahna alayhim abwaaba kulli shay'in, buli kyonna ky'omanyi nti kirungi mu nsi kyassaako engalo nkimusembereza. Gwe tokimanyiiko nti abantu mwebali n'emummwe abatulaba era abatuwuliriza, ng'omuddu alina abaana be yayenda miskini, ng'oli mu baana 7, n'otakwatibwa nsonyi n'okola birthday party, n'oyita abantu n'oleeta ku keeki gwa mitwalo 4, mwana n'omwambaza akagoye n'omusiba koponi n'omugulira ekirabo n'omuterako akayimba. Kayimba ki? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday baby Qasimu, happy birthday to you. Farihu, osanyusa, oseka, onyumirwa. Tokwatiddwa na nsonyi kuyimbira mwana wa haramu kayimba. Tokwatiddwa nsonyi kuyita bantu banjulira mwana gwe wayenda. Tokwatiddwa nsonyi ssente za Mungu zigulamu keeki zongera ku zambi wakola.
nolagira ddala nti ne stampu ngikonyeemu n'akayimba nkayimbi ensi emutegedde nti ono mutabani wange. law taalamu, singa obadde omanyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ekigambo kyeyayogera ku mwana we bwamalaaya. Lumu bwe yali e Madina yagamba nti law taalamu ma alamu, singa mumanyi bye mmanyi, Allah byandaze ebizibu ebiri ku bwenzi n'abaana b'obwamalaaya, labaqaitum kathiru wala dhahiktum qalil. Bwe wandizeeyo ewaka ekyana kino kyewayenda nga kizza okukwaniriza, wandikubye ntunokaaba. Ekifo ky'okusanyuka okiyimbiremu akayimba nti happy birthday baby Qasim. Singa omanyi Allah byandaze ebiri ku bwenzi n'omwana gwe bayenda gwe bazaala, bwe wandirabye ku bebi oyo gwe wayenda, bwe wandizeeyo eka omwana najja nga zokukwaniriza n'omulabako ng'obimanyi mbaka bye yalaba, wandikubya ondero n'okaaba n'otaseka. Yagamba nti la dhahiktum kalila, mwandisesenga kitono, wabaqaitum kathir, n'okaabanga nnyo amaziga. Ab'ebitiibwa, essanyu olijjawa okubanga ogenze kukola zambi ate n'olyolesa? Gwe essanyu olijjeewa Allah subhanahu wa ta'ala ku ssente zakuwadde, n'omulaga nti buli wiiki olina omukyala gw'oteeka okukozesa ku ssente zakuwadde? Aya eno gyetegereze nnyo ku mutwe okugamba nti omulembe guno abaddu bavudde nnyo ku Allah. Kyakugambe nti falamma nasu ma dhukkiru bihi, buli lwendaba nga abantu bavudde nnyo ku mateeka gange ekisusse, fatahana alayhim abwaaba kulli shay'in, ndeeta ebyenfuna ebyengera ebirungi gye bali nga bingi. Mubadde mukimanyi nti ebiseera bino b'omulembe guno abantu balina kye bayita ssente, balina ssente, era nze mbeewuunya batawo zakatul maali. Muddu n'akuyita mukwano gwo ddala naye gaseeka ndeetera omuntu gwepa zakatul maali namwe emitwalo 4 naye ng'omuddu alina obuumi 6, naye gaseeka alhamdulillah omaka gona wadde zakatul maali yagimuwadde, naye ng'ate osobola okukirabinga buli wiiki okosa miliyoni 4, tosobola kufulumya omusolo gwa Mungu miliyoni 4 mukono gwo. Era nyina mukwano gwange awo ddala nnyo ttaano wange namwewuunya, maze emyaka egiri mbona gaseeka kati nanywedde jangu, najira okuseka mu maaso ge, naye gwe olimu okujooga Allah, genda weeyagale n'ebintu byo. Kati ab'ebitiibwa, Allah akuleetera buli kyengera. Mbooko y'omwana ogirabako, oba oyagala kikyotalo, oba oyagala muyindi, oba oyagala mu Kiswahili, oba oyagala mu Tanzania, oba oyagala muki, buli muwala gw'oyagala okwendako mufuna. Bw'oba oyagala mu motoka eziriko amannya abaana bazinya mu Kampala, emmotoka zisoma mannya gaabwe. Ekyo n'omubaka yafa akyogeddeko, naga nti Allah banawangaaza mu mmwe ne muwangala mu nsi ebbanga nga ppanvu, mugenda kulaba abaddu yarkabuuna almayafisa, ng'abaddu beebagadde ebyuma, beebagadde ebidduka, naye ng'ebidduka biriko mannya gaabwe. Buli ekigambo ekyo yanzilunahum ala abwaabi almasajid, ng'ebidduka ebyo ebiriko amannya gaabwe tebibatwala mu bwenzi, tebibatwala mu ssawo, tebibatwala wabula nga bazivuga ne bajja naye ku mizikiti okusaala. Olwo ekigambo ekyo wanisaauhum, naye ekyennaku abantu abo bempadde ssente nga nnyingi, nga bw'otunula ku bakyala baabwe be batambuliza mu mmotoka ezo eziriko amannya aliyatun kasiyatun mumilatun, nga bakakanyavu nnyo bakyala baabwe ku mateeka ga Allah, nga bayita bwereere, ng'emitwe gyabwe gikoze ng'amabango g'ensolo, balinako enviiri ebiwaani, ng'omukyala bw'omulaba bw'oti mweru. Naye yaga nti wanisaauhum, abakyala b'abantu abo balina emmotoka eziriko amannya gaabwe kasiyatun mumilatun aliya, nga boonoonefu nnyo. Nabbi n'atugamba munaatuuka mu mulembe ogwo ne mulaba abagagga abo n'abakyala abo, ojjanga ku mmotoka zaabwe n'obawa salaamu. Buli ekigambo ky'omubaka, bw'omalanga obbawa salaamu ilinuhun,
vaamu ekigambo ekigamba nti nsaba allah baseeko ekikolimu mubakolimire. awo no tewali wangu olabe omugagga mukwango gwoyagala mu 5 avuze mumotoka eriko nassa 1 oba juma 2 kakembo 3 ogende mu mmotoka ye olabe mukyala we nga ebisambi biri bweru atudde amabeere gepiipinze era mweru mu maaso ate ebigere biddugavu. bw'omala omulaba mu mmotoka y'omugagga bagambye nti nsaba allah baseeko ekikolimu. nabbi yagamba fa in lam tafal, ekyo bwe munaaba mmwe temukikoze, fa inna allaha yal'inuhum, anti allah abakolimira buli lunaku, walmalaikatu ajmain, ne bamalayika ogwo gwe bakola buli lunaku ku muntu afaanana bw'atyo. buli ekigambo ekyo kati allah akugambye nti buli lwalaba nga amateeka ago otandisa okugeesamba, buli kyonna kyomanyi nti kirungi akikuwa. eno enjogera temugyerabira. musajja mukulu ayitibwa Fudailu ibn Riyad al Ab'ari yagamba allah subhanahu wa ta'ala mugumiikiriza ate mukwata mpola ku buli kitonde ekiri mu nsi, nga tafuddeeyo mutya allah oba mwononefu. allah mugumiikiriza ku buli kitonde ekiri mu nsi ate mukwata mpola, nga tafuddeeyo oli musiraamu oba toli, naye ako kawulire, naye aba teyeerabira bintu byewamukola. ayinza okukuwa ebbanga n'okola byonna byoyagala, allah n'akukwatira awantu nga watuufu. wanaakugambye fa idha hum mublisuun, n'akukwata ng'omaze n'okukutukawo n'okusuubira, kati okyali kyansi yonna gyagenda kwongera akumaze. ab'ebitiibwa, mwe temukimanyiiko nti waliwo baganda baffe abava gye bava, n'akwata emmotoka ye n'ateekamu omwana ow'obuwala, omwana ow'obuwala nga ebisambi biri bweru, omwana ow'obuwala nga amabeere gali bweru. omuddu ono n'agenda waagenze n'agula kishooti ekipale, n'ajjamu ekkanzu ye oba engoye ze ze yajjiddemu mu dduuka. bw'ayambadde ku shooti ogwo n'afuna n'ogutishaati n'ateekamu akawala ka magureti akanyuka omwenge oba akambadde bye kaagala, ne boolekera mu kifo ekimu kyonna kye baagadde. mbalaga obwononefu. ne batuuka mu kifo gye batuuse, olwo twafuna ekikemo nti n'enzizi oba ebidiba biri ku bizimbe bye mwakazako swimming pool. omuddu n'atuula awali ekidiba ekyo ng'ebisambi biri bweru, musajja mukulu ne gwayina mwana wa ssomero, ebisambi biri bweru. tosobola kwambala ngoye enkendeeze allah ze yakugamba okusaaliramu, naye mu kuzungu ogenda okujooga ebyo bipale byo byambala, ne bwe kiba kikoma mu kabina kyo kyambala. kubanga era mbalaba mipiira gya maaniyu, mipiira gya seno, ng'omuddu avuddeyo wiikendi nga n'amabeere gali bweru, ayambadde sleeveless, ayambadde gushoti. tosobola kukendeeza mpale kugenda kusaala, naye oyambala ekipale ekiraga amabina osobole okugenda okulaba omupiira. kati omusajja mukulu ayambadde gushoti guli mu ntumbwe n'akatishaati kamutippya amabeere, atutta akawala akaliko obulamu era webagenze. ebidiba ebyo byembaga babiswimming pool webibeera, wabawo ebyoto babikazako steam and sauna. akaana kano bambi miskini kaagala kwota ate bwe kawuga. ono omusajja mukulu aganudde amaaso alowooza allah tamulaba, ali awo. kamalamu ati hani may I have a libo. libo ye paati y'ennyama y'embizzi kye bayita ekigodo, bagita libo. akawala kamugamba nti hani may I have a libo. agamba nti bebi kola oda, allah alikuwa alikyalaba. ne baleeta ekigodo nga Sulaimaani otudde wano n'ogupale, omukazi ali waka alowooza oli ku dduuka naye ng'oli ku Freedom City ku Ntebe Road. akaana ne kalya libo, ne kalya ekigodo, ne kakuwa n'emimwa. gwe tolya mbizi n'olya amasavu gaayo. bwe kamaze okukuwa maka nti hani tuugemu, naga no wait. ne muyingira amazzi ne muwuga mu katono, ne mugenda ne muwota babiri,
eyo gye muva ne mudda mu mazzi babiri. Allah nga likwali kyabalaba. Ovuddeyo bwoti ovuga ozinga laawundi okomewo mu kibuga, Allah kyagambye fa akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Motoka nejja tuleera obadde ozinga bwoti laawundi motoka naye bagatta nga olimu n'akawala nga Allah takuwadde wadde eddakiika yagamba nti ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Oba n'atakuwa mukisa kugamba nti astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, nakukwata kiwatukira. Baganda baffe bangi ekibakolako jjo baali bagenze ku mazzi import cruise, era abantu bangi tibawona. Mba ndi waka ku mawulire ngenda okulira omukyala misikini w'ekyotera akuba simu alaja na ku CBS aga nti bba wange yaŋŋambye agenze Dubai banera byandeetedde, bamuddiza ebifaananyi nga nina obwana buli bw'obulamu. Fa akhadnahum baghtatan. Ayo girowoozeeko otulaawo ng'oli bw'omu nti Allah bw'aba yakutaasa n'akujja ku bwonoonefu obwali mu nnyegenyege, ebifaananyi ne bifuluma nga tenti erimu abantu basatu naye nga tenti eri mu kuyuuga bwetyo, oyinza okugamba tuleera yeri mu giyuuza naye nga abali omwo muli mu kujooga Allah. Ne tulabako ebifaananyi by'abasajja nga bali awo bweru wa tenti beeyambudde obwereere bwabwe, balinze gwe bayingiza mu tenti oli aveeyo nonaayingire, n'osalawo weekole ebikolwa ng'ensolo. Kubanga ekyo ekikolwa ky'okwenda mu kikungo tukimanyi ku mbizzi na mbwa, ebyo ebitonde ebibiri tebirina bujja. Era eggobe bwe litandika ku kyalo mulabira ddala embwa eziri 8 nga zitambulira kaka zaako, naye nga ziruma eno eveeyo nazo ziyingire. Toyina magezi, toyina nansonyi, toyina bujja. N'ogenda ku tenti bende ku muwala ng'oli ku mulyango olinze oli kuvaayo oyingire. Embizi n'embwa ze zirina omuzannyo ogwo. Mu statement emu aya gye zitajjukira ssuula, Allah yagamba naye mmwe amagezi gammwe mulinganga ensolo, oba muli boonoonefu muli bajjega nnyo okusinga n'ensolo. Bal hum ashaddu, oba musingako ku nsolo obussiru. Nti ensolo erina kyekola naye kyagitondebwa kukikola, naye ate gwe olina kyokola nga tekyakutondebwa nga n'ensolo tesobola kukikola. Endiga ebeera mu faamu ng'erinamu embuzi n'ente, n'ebeerawo nga terina ndiga ginkazi gyegendako, neegumiikiriza emyaka egigenda 9, naye sula tosobola kugumiikiriza kubeera gwe namba kuweza myezi 6. Era amawulire tugalabyeko ebbanga nga baleese omusajja nga yeegase ku mbwa, naye endiga bwe beerina obugumizi obutagenda ku mbuzi, lwaki sula osoobye okwata embwa? Tolaba ng'osinze ku mbwa? Naye Allah bwe yali aleeta ekika ky'ensolo ekyo tiyayogera linnya, yaga nti ensolo ezo oba muli boonoonefu zisinga oba muli babyo zisinga, ye mulimu abamu nga muli babyo okusinga ensolo. Allah agambye nti qul araaitum in akhadha Allahu sam'akum, kamba buuze mulaba mutya singa nkukwata nenkujjamu amatu ago nenga kujjako nenga salako nga tokyawulira, wa absarakum, kale olaba utya singa nkujjamu amaaso gaago. Allah akubuuza wa khatama ala qulubikum, nembikka ku mitima gyammwe n'ebifuba byammwe nga tokyakkirizibwa kuddamu kutegeera amateeka ga Allah, nga tokyasobola kufuna ntegeera nnungi, nenkulekaawo ng'embuzi. Olaba otya? Yagamba man ilahu ghayru llah yatikum bihi, ani gwomanyiyo mu nsi atali Katonda asobola okukuyamba n'akuddiza ebyo? Bw'onaagenda mu sura eyitibwa Yasin aya bw'etaba ya 26 ya 25, Allah yagamba ti walau nashaa latamasna ala makanatikum fama staqamu mudiya fala hum la yarji'un. Mulaba mutya singa nabakwatira awantu wadde okutula ekkubo bwoti bwe vi maso nengajjamu tuleera eveeno nene wavayo tuleera, naye obadde ofuutuka kutula kkubo kati obadde olina wootuuse bwevi maso nengajjamu tugenda kuddamu kulaba. Yaga wandituuse otya gy'olaga? Abuuza
wansi bwe yazzaako ayagamba nti walau nasha lamasakhna ala makanatikum yagamba nali ŋŋenda walau nasha kana bi aye Allah yagamba nti mbakwagala nali ŋŋenda kusikambulamu amaaso si kyekyokka nali ŋŋenda kusiba n'ebigere byo nga tebigenda kuddamu kutambula olina wootuuse bwoti otambula Allah n'abipoozinga nga balina kusitulawo busituzi kukutwala wanaakubuuziza ekibuuzo man ilahu gairu llah yatikum bihi bantu mwe abali mu nsi mbabuuza ebiyungu bye muyina bye mukozesa nga munjooga bwe mba mbituttala musuubira sobo bibaddiza sayidi kwatibwa ensonyi Allah gwatali musiraamu kwatibwa Allah ensonyi omumwa Allah gwe yakuwa ebyama bye guyina byokukozesa obimanyi yakuwa bikozesa ebyo n'ogenda omumwa nga ogukozesa buli wantu naye ekyo kyegukola kyekyo Allah kyekukuweera Allah yabawa emikono neggwe emikono gyo giriwo kubba nakukuba nakulwana nakulyaza amanya baddu gwe mugaso gw'emikono singa gikujjako Allah yabawa ebigere gwe baakuwa ebyo byakudduka ng'ova kubba tolinaawo kirala gwe bikozesa kufubutuka nga bakutwalaganya kyobikozesa baganda baffe mulina amagezi mangi naye nga amagezi gaabwe mugakozesa ku intaneti z'abantu genda mukafe mugundi intaneti kafe zolaba ezisinga abaana bali okubataganjula babikkula bali ku akawunti z'abagagga naye nga obwongo Allah bwe yakeera n'akuwa yakuwa bwe bwakubba bwe yamaliriza Allah yagamba mu aya 46 naga ti unduru mugende nga mwetegereza mutunuulire kaifa nusarrifu al-ayati engeri gye mbawa ebyokulabirako engeri gye mbatematemera amateeka gange engeri gye mbagirayo obubonero obunkwatako musobola okuntegeera kaifa nusarrifu al-ayati summa ohum yasdifun naye mbeewuunya ebimalo bibalaga nemutegeera summa yasdifun nemwawukana ekyo nemulemu kitegeera novawo era nga totegedde Allah abo tubabuuza tukomewo tuli ku mutwe okugamba nti omulembe guno abaddu bavudde nnyo ku Allah kam daqaiq baki Allah subhanahu wa ta'ala essuula eno eyitibwa al-an'am waliwo aye emabega bwe mba seerabidde ayo bayammeka Allah subhanahu wa ta'ala ayogera ku baganda baffe obuonefu bali basusse n'abagamba nti walaw nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuuhu biaidihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin aya ey'omusanvu suratu al-an'am kulaga embeera eriwo nti yeyo yennyini Allah subhanahu wa ta'ala jasizamu essuula eno ku mulembe gw'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ng'aboononefu bagaanye Allah yagamba nti walaw nazzalna alayka kitaban fi qirtasin Muhammadi mbakussaako kitabo nga kiwandiike nga bw'olaba ku Qur'ani n'engikuwadibwa eviti Qur'ani yiiyo nkukakasa waliwo abamu abandikikutte bwe bati ne bagamba tebakulya ennusu musajja gwe watuddeyo mu nyumba ino wandiika ekitabo bandikiyuzizza bandikikasuse ng'olaba aye eyo njagala ogizze ku baganda baffe banabidayi aboogera ku Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne batuuka n'okumwogeza nti kino yakiragira nafunyeyo n'omujego omu yankubidde gyessimu nagende musomo gwange gwennyini n'agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala ayina akayimba ke yaweereza bakhawariyun akayimba kaako kennyini bakayimbiramu omubaka nga ava e Makka agende e Madiina ke bayita tala al badru alayna kati nange nkwanugula nga nkugamba
kale genda ompeereza ekitabu ne hadisi akayimba kwekali gwegenda owereza ekitabu wegenda ne hadisi akayimba kwekali era ombuulire bwobanga otegeera bulungi muntegeerayo omuntu gwe bagoba ngadduka kumutta ate lwoyinza omutegekera patajje omuntu adduka okumutta ate lwasobola okulangirira nti bane muntegekere pata enzija kubanga byonna mubimanyi bulungi nti muhammadin sallallahu alaihi wasallam yafuna amawulire baada salatu la asiri allah nga amuwadde oda ave mu kibuga Madiina agende Makka. Meeting yali etudde mu kafo kamu nga Ibilisu dai yennyini atudde mu meeting eyo. Mwalimu Uqbata ibn Abi Ma'iti, mwalimu Walid ibn Mughira, mwalimu Abi Jahali, mwalimu Abi Lahabi, mwalimu abono nefe abali mu 20. Meeting ng'omutwe gwayo gugamba muleete ku magezi Muhammad tumusalidde magezi ki okumutta oba okumwegobako afuuse obuzibu. Eyasooka okuleeta ekirowoozo ng'awanise omukono yagamba nze badde nteesa tufune ekinnya tukisimisenga kinene kiwanvu Muhammad tumusibireyo tumutwe tumukwekeyo. Omu yamwanukula nga bali namugamba nti omusajja oyo abamugoberera weebali ne bwe munaamuteeka mu kinnya bwe banaategeera nti gyali bajja kujja babeereyo mu kinnya era bajja mumugoberera. Waliwo yaleeta ekirowoozo ky'okumugoba mu kibuga bamutwale eyo ebbali abaviire. Waliwo eyagamba nti oyo lulinganga lumbugu ne bwe naamutwala wa lujja kulanda bajja mumutuukako. Waliwo eyaleeta ekirowoozo ky'okumutta atuviire. Bagenda okutunula ku Ibilisu dda Seeka w'e Najidi yali yeesibye ekitambaala ng'akutamye bw'ati kya guriini. Bagenda omutunulako ng'ali mu kunyeenya mutwe bw'ati n'abagamba nti eyo nno tilika maraayi, ekyo kye mwogedde nange ye ndaba yange yennyini. Allah yassa aya ng'agamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti abonoonefu batudde mu kafo bwe kati ne bwe kati era bakuteesaako. Asoose okuteesa agambye bakukwate bakuteeke mu kinnya ayuthbituuka, ekiteeso ekyo ne bakigoba. Aw yukhrijuuka, waliwo agambye bakujje mu kibuga n'ekyo ne bakigoba. Aw yaktuluuk, waliwo agambye ekyokutta ekyo ne kiyitamu. Naye basaza enkwe zaabwe zonna obwedda bapanga mbalaba nga nange empanga ekiddako. Okupanga kwabwe oba enkwe zaabwe tezisobola kuwangula nkwe zange. Muhammadi nkubbirako era nkulabula saawa eno fuluma ekibuga genda. Yagenda mugezi wa Abubakar mukwano gwe naga ekiriwo ABCD Allah ngamye mu kibuga. Kikulaga nti entambula ze n'okugenda kwagenze yeekwese. Tasobola ate kusindika bbaluwa na bubaka bamukole n'obubaga bamuyimbe n'obuyimba bamutegekera ate gyagenda. Ekyo oba olinamu endowooza n'amagezi genda olabe ayeezo. Olowooza baganda baffe bano banyumyako abandikutte Kurani ne bagimukuba. Singa gwe munabida yakoze ekyo essaawa eno obujulizi obwo tubukulaze ne aya n'ogiraba tosobola kukwata aya n'oginkuba. Eyo aya genda okisoma n'obwegendereza nnyo. Yagamba nti walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas, Muhammad mbakussaako Kurani nga mpandiike nga bweri. Falamasuuhu biaidihim, baali gikutte n'engalo mbagikubaga zijja kasasula mu maaso. Aya eyo eragira nabbi ng'asenguka mu kyama n'omala ogiraba gwe kennyini n'okiteeka nawe mu magezi go. Omuntu adduka nga yeekwese ate awooninge gy'agenda bamulinde. Olaba nga bannabidai muba mulimbye era aye ne bebakwata bebitiibwa. Obwonoonefu obuli mu nsi buyise mu buli ango. Genda otule ng'oli bw'omu weebuulirire. Togenda kuwangula Allah subhanahu wa ta'ala. Ate nakino nkubbirako byonna by'ozzokolamu ng'akugumiikiriza naye teyakwerabira. Allah mugumiikiriza ate mukwata mpola naye ensonga aba teyagivaako. Lwanaagamba nti ayagala gikusasula lujja okukkiriza nti mu nsi waliwo omulezi waffe
aye esembera yuda gisange mu kusula eyitibwa najim alaga nti ala alkafirina gairu yasir dharni waman khalaktu wahida abantu abazanyira amateeka gange mbalabula mu ntaanaawo si wangu naye mmwe mundekera omuntu namutonda bwomu ajje gyendi ajja kuntegeera bwaba allah yakyogedde tubeere begendereza. hayakum llah wajazakum llahu khaira. nga bulijjo tubeebaza abatugoberera era abatulaba nga tusaba allah subhanahu wataala abwemu obulungi okuwagira emikutu gyaffe gyetubeerako n'obuyambi bwammwe bwemutuweereza. alaikum salaamu warahmatullah. obwononefu obusussa ab'ebitiibwa ensonga ziri 3 ne mu covid twaziwa muyitirize nnyo okusaala layiri. ekyo kimu. ab'ebitiibwa ekyokubiri kyolina okukola mubeere nnyo kwa dhikaari. mbeera ze zonna ez'eddembe mubeere nnyo kwa dhikaari okutendereza allah naddala dhikiri y'omubaka enkulu egamba nti astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi. ekisembayo okweyitiriza ennyo okusaala mu mbeera eyakanyigo oba embeera y'obwononefu esswala tuzongeramu nnyo ku maanyi. esswala eza farada n'eza masunuuna manyi naffe kibadde otegeeza biidhini taala. tusaba allah abwemu obulungi era abasiima abatugoberera era abatulaba emikutu gyaffe mugiwagidde wadde embeera ya ekonomi ebadde ebakuttemu nga temukyalabika bulungi. tugamba nti rabbana taqabbal minna innaka anta samiu lalim watub alaina innaka anta tawabu rahim ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.